Omunano oba omwogezi w'ekibiina ekya National Unity Platform omukulu Joel Ssenyonyi okusisinkana Jeno Yoweri Tibwabulwa Museveni ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba mu kibiina ekya Kosase okubaako kajojijoji w'ebibuuzo byababuuza mu ngeri gye bazze basasulamu emisolo nga balinnya ennyonyi ez'eggwanga erya Uganda ate mwatu byeyongedde okwata wansi ne waggulu. Bobi amwogedde amaanyi ku PROJOURN media ate mwatu tukwebaza gweyo najo sinzira okubanga te ku mukutu kwoli ne nkugamba nti mwatu video osokanga gilikinga woba mazo gilikinga n'ogiwuliriza paka lweggwayo awo mwatu ate n'okomentinga endowooza yo ku nsonga gye tuba twogeddeko nga bulijjo bana bangi abatindiga engendo ne bagenda mu nsi ez'abawalabu okubaako egyo gye batuusaako engalo. Abaana abo tubagamba muli big nnyo mwe bali kubaako egyo gye mutuusaako engalo. Abaana abali mu biyumba mwe bali kubanga ate mukola mugezeeko okuguma paka nga at least mulina kye muggusizza mu bulamu bwabwe. Ate Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi tubagamba mwe bali kubanga ate mwekumide ku mukutu. Ate muzikirize mbatwale mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero. Essaawa zino mwatu omukulu amanyiddwa nga Joel Ssenyonyi akutte wansi ne waggulu omusajja afuukidde abakungu ba gavumenti ekyambika olw'ensonga nti mwatu yeewaayo okubanga ate ayina oditi ez'enjawulo oba ebibuuzo byatuuza mu banene mu gavumenti okunnyonnyola engeri gye basaasaanyaamu ensimbi mu institutions ez'enjawulo. Essaawa zino nga omuntu akyali ku ntebe mwatu gwe bakyabuuza ebibuuzo ebi kambwe atenga ne ansa zaddamu mwatu zamutabukidde dda olw'ensonga nti takyabitegeera biki byaddamu. Ye mukyala atwala kwegamba muyite CEO wa Uganda Airlines omukyala oyo bamutulaki era mu mbeera eyo omukyala oyo ye byamusukkako ne bimutabukako ate ne byevulungira ddala okulagira ddala nti ate mwatu tamanyi kiki kyazzaako bwe yavuddeyo ate oluvannyuma olunaku olw'eggulo ate n'abyasa n'agamba nti buli mwezi aina ba bloga babadde awa omusimbi gwa bukadde 13 okubaka engeri gye bawaana Uganda Airlines naye nga ate mwatu wotunulamu kizibu nnyo okulaba bloga essaawa zino ayinza okwata ogwo omusimbi ate mwatu n'asirika. Essaawa zino omukyalo oyo mwatu bambuziza ebibuuzo ne bimutabukako okukakana ng'ayina okuleeta bakamabe abatuufu bannyonnyole ensonga eyo. Mu mbeera eyo babadde bakyali ku ekyo ate Joel n'agamba nti enkozesa y'ennyonyi oba giyite Uganda Airlines omukulembeze essaawa zino aliko eyeeyita omukulembeze Jeno Yoweri Tibwabulwa Museveni kw'otadde ne mutabani we Jeno Muhoozi Kainerugaba omukyala nga bakyamubuuza ebibuuzo bamugamba Tibwabulwa tulage ku risiiti ze ng'asasudde ng'agenda kozesa ennyonyi eya Uganda olw'ensonga nti zino ennyonyi si zaabwe nannyini wabula za ggwanga erya Uganda era buli omu aba entitled kubanga agisasula buli agikozesa. Ate n'oyo omukyala naye bamubuuza ebibuuzo ku nsonga ze bamuwa omusimbi abeeka engeri gy'addaabirizaamu ekisaawe kino oba kiyite field eya Uganda Airlines omukyala ono era ne bimukalira ku matama. Kw'otadde ate n'omukulu Muhoozi Kainerugaba bamubuuzizza ebibuuzo omukyala ono engeri Muhoozi gye yali atambulira mwene ennyonyi n'agenda e Rwanda n'agenda wa ne bamubuuza ne bamugamba tulage ku risiiti ezo mwatu otukaka sente abakulu bano basasula omusolo oba basasula ebisale ebyene nnyonyi mwatu ng'omukyala tamanyi kyakudda. Ssenyonyi kwe kugenda maaso n'ateeka obunkenke n'agamba ayagala Tibwabulwa ne mutabani we bajje mu kakiiko ka Kosase mwatu babitebye era mu mbeera eyo ate Bobi Wine ye avuddeyo n'amugamba ate mwatu webale kubanga omulimu ogwo ogukwasiza ddala amaanyi era n'avaayo n'amugamba bannange ani ali okumpi
ne Joel Ssenyonyi amumpere omutwalo nja kugumuddizaawo. Namugamba super proud of you comrade, labisa agabbi agwechali wange. Ate ye Ssenyonyi yavudde nagamba sebo Mr. President bwenzukuse ku machansanze abantu nga banjiridde ab'omutwalo mutwalo ku ssimu yange era ne First Lady namulabye ng'akikoze nagamba mwattu ate ne neebuuza kiki ekigenda maaso nagamba kumbe komanda gwe eyaduumidde namwebaza namugamba webali nnyo webalire ddala. So embeera bwetyo bwekyagendera ddala mu ggwanga erya Uganda naye ng'ate obunkenke bwo bukyeyongedde naddala ku ssayidi y'omukulu Tibuhabura ne mutabani we Muhoozi olw'okuba nti balina okuddamu bino ebibuuzo. Kituufu basobola byewala olw'ensonga nti obuyinza beba bulina naye ng'ate ensi eba yeetaaga kye bayita clarity ku bintu ebimu. Likinga, commentinga era subscribinga.